Empaka za katambala cup ezo mwaka guno zijidwa kawo olwaliro n'omupiira wakati wa timu y'Egombola eya Ngando getunka ne Bulo. Omupiira guno guzanyirwa ku kisaawe kya Kitagombwa Umeya Primary School era minisita w'abavubuka emizannyo n'ebitone Oweekitiibwa Robert Sirwanga yabadde omugenyi omukulu. Ono asabye abavubuka okwettanira ebyemizannyo okusobola okutumbula ebitone byabwe. Ine wiiki ey'okutaano nga tusamba emipiira gino egya magulu era wiiki eno olwaleero enkya n'olwessande tugenda kusamba omugatte emipiira 6 nga ate wiiki ewedde ey'okuna twasamba emipiira 4 tetwasobola okusamba wiiki ewedde nga mu kiseera kino amasaza 10 gatandise era nga tugasuubira okusamba tufune abawanguzi ennaku z'omwezi 6 omwezi ogw'okuna mwaka guno. Omupiira guno guwedde Maliri aga gol emu ku emu. Njagala okukungula abantu bonna abavubuka balina ebitone kusamba omupiira ekitone ky'omupiira mujje mulage ekitone kyabwe era exposure y'amaanyi nnyo gye mulina okukozesa okulaba nga ate tweseseetula kuba wetuli okugenda mu maaso. Ate bannamawokota bakubiriziddwa okwettanira empaka za kayima kapu ez'omwaka guno basobole okuzannya ttiimu y'essaza lyabwe mu mpaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno. Kino kikoleddwa Kayima Gabriel Kabonge bw'abadde atongoza empaka zino ezigenda okutandika enkya n'omupiira wakati wa Musale Buwama Ngetunga ne Mumyuka Kamengo. Abalabi b'omupiira bategeere ku muzannyo twagenze kuzannya ate situli mu lutalo. Bwe wabaawo ensobi ekoleddwa tebalina buyinza kugivunaana oba kugitendeeza. Ebyo byonna biregerwa ku bannaffe abatuteekateeka. Sookera ddala okwebaza Ssaabasajja Kabaka olw'enteekateeka eno gye yatuwa ng'abavubuka ab'omulembe guno kuba nti naffe tulina we tulabikira. Ate n'atakoma eri waggulu n'asiima empaka zino zitambule amasaza gonna. Empaka z'Egombola z'empaka eziguddeyo kalenda ey'ebyemizannyo ey'Obwakabaka bwa Buganda ey'omwaka guno era ziteekeddwa n'ekigendererwa eky'okuzuula abazannyi abagenda okuzannyira mu mpaka z'ebika bwa Buganda n'empaka ez'amasaza aga Buganda.